bless you. Who was you to Chimnaya? Okubajjukiza akakatono guno omwezi ogwa November
tunyiikire nnyo okusabira bannaafu abatuva ku maaso nga sande eno nno tuli wano kwekereziya yabikira maali omuyambi w'abalwadde wano emulago bwe tugenda okusinzira okuweereza ekitambiro kya misa nga twegatiddwako ssaabasumba omubaka omuwummuze omubaka wa paapa Right Reverend Augustine Kasujja yagenda okutukulemberamu ekitambiro kya misa nga olunaku luno lwakukuza olunaku olw'abavubuka olwa paalushi eno ey'emulago era nga kwegatiddwako ne bannaabwe abalala okuva abavubuka okuva mu paalushizi ez'enjawulo nkwaniriza kuwulira eddoboozi erwaleero ekitambiro kya misa kigenda kubeera ku Bukedde TV 2 kwokka kubanga eri ku Bukedde TV 1 tulinayo ate okukola omulala ogw'okutikkira ogw'amatikkira ogenda kubeerayo naye ekitambiro kya misa kigenda kubeera wano abagano abavubuka bekambo kyabakulirwa Reverend Father Luzias Gonzaga yakulira abavubuka tumanyi nti ssaabavubuka omukulu ye mukama waffe Yesu Kristo amasomo getunawulira olunaku olwaleero tugenda kuwulira bannamwandu ababiri namwandu gwe tuyita namwandu w'Eriya oli eyawaayo obugaati obubi n'abuwa Eriya era omukama n'amujjuzaawo ate tulina ne namwandu omulala eyalwayo drakoma ebbiri zokka ze yalina awo nno ge masomo lwaleero getugenda okuwulira gwenno waabo bonna bannamwandu oli namwandu kikaaki sigamba nti nno tino byokubeera namwandu ebino aa oli namwandu kikaaki bw'oba owaayo owaayo n'omutima gwo gwonna katwegatte butereevu mu kitambiro kya misa nga ssaabasumba omuwummuze Augustine Kasujja yatukulembeddemu ku lunaku luno oluyitirivu olw'okukuza olunaku olw'abavubuka era nga tuli wamu ne ssaabavubuka omukulu mukama waffe omukama mulungi katugende mu maaso obudde bwonna Cecilia bangana akaluulu n'engalo twebaza omukama atukuŋŋaanyizza wano olwaleero nga tuzze nga twebunguludde alutaali y'omukama nga tugenda okulembebwamu ssaabasumba waffe Augustine Archbishop Augustine Kasujja bannange engalo twebaza ate n'atukumaakuma owabavubuka Father Luzias Gonzaga naye ali naffe era ŋŋenda kumuyita ajje ayanirize ssaabasumba bannange akaluulu mbasaba tutuuleko katono abooluganda omukama mulungi obudde bwonna weewaawo tutwala omukisa guno mu linnya lya bwanamukulu abasaseredooti betuweereza nabo ssaabakristu n'olukiiko abakristu n'abavubuka ffenna okwaniriza mukadde waffe Archbishop Augustine Kasujja ssebo tukwaniriza mu paalishi yaffe ey'emulago ku lunaku luno olw'abavubuka nyaniriza abagenyi baffe mwenna nenyaniriza naddala abo abayitiddwa mu ngeri ey'enjawulo ate n'abavubuka baffe mu paalishi eno mwenna mbaniriza era nsaba mwekubireko mu ngalo olw'okujja mu kiseera kino njagala okukoowoola mukadde waffe ssaabasumba atukulembere mu kitambiro kya misa kino ekitukuvu ekyokwebaza nga twebaza katonda olw'ekirabo eky'obuvubuka eky'obukristu ate era n'ekyobuntu katonda kyatuwa ssebo mukadde waffe tukwaniriza saba tuyimirire mu linnya lya paati n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu emirembe gibeere nammwe abooluganda nga faatha bw'ayanjudde ekitambiro kino twebaza omukama eyatutonda n'atuwa n'obulamu naye ate n'atusaako n'ekirabo eky'okukkiriza
tugenda okumutendereza n'okumwebaza mukwegayirira kuno ate ne tumusaba atuwe mwoyo omutuukirivu twebuulirire bulungi ku kigambo kye ebitukoola bulijjo okgenda nga tufuuka abatuukirivu ate abaweereza ba Katonda mu ekereziya ne mu ggwanga lyaffe. Abooluganda tweyatule bwe tuli aboonoonyi nga twenenya lokesa n'okusoma obulungi misa eno neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu nammwe baganda bange okunsaba nnonoonye nnyo mu kulowooza mu kukola ne mu butakola bunsinze bunsinze bunsingidde ddala kyemba neegayirira Maria mutuukirivu embeerera emirembe gyonna bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri omukama Katonda waffe Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatirwa ekisa atusonyiwe ebi byaffe atutuuse mu bulamu obutaggwaawo. Thank you.
Ayi katondo omuyinza wa buli kantu omuzira kisa tusaasire otuwonye buli kabi konna bwe tutyo nga tumaze okuteewuluzibwa mu mitima ne mu mubiri ebibyo tubituukirize ng'emitima gituli wamu tukikusaba nga tuyitamu Yesu Kristo Mukama waffe awangala n'alamula wamu ne Paatiri era ne Mwoyo Omutuukirivu emirembe n'emirembe. Namwandu yafumba akagati n'obuta obw'obutono n'akaweeriya. Essomo erisooka. Bwe tusoma mu kitabo ekibereberye ekya Bassekabaka, omutwe ogw'ekkumi n'omusanvu, olunyiriri olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'omukaaga. Mu nnaku ezo, Eriya omulanzi n'asituka n'agenda mu Sidoni. Awo bwe yatuuka ku mulyango gw'ekibuga, waliwo namwandu ng'alonderera obuku. N'amuyita. N'amugamba nti, nkwegayiridde, ndeeteraayo otuzzi mu kikopo nyweko. Yali agenda atyo okugaleeta, n'amuyita n'amugamba nti, nkwegayiridde, ndeeteraayo akatundu k'omugaati mu ngalo zo. Ye n'addamu nti, ndayira Mukama Katonda w'omulamu,
sirina mugati mufumbe naye nina lubatu lwa butabo lwokka mu nsuwa n'otuzigo mu nsumbi kati nnondeera obukuŋŋende mbwefumbire nze n'omwana wange tulye awo nno tufe. Eriya n'amugamba nti leka kutya genda okole nga bwe ŋŋambye n'esooka kufumbirako nze akagaati okandeetere oluvannyuma weefumbire gwe n'omwana wo kubanga omukama Katonda wa Isirayiri agamba nti ensuwa y'obuta terikendeera n'ensumbi y'omuzigo terikalira ng'olunaku lw'omukama lwalitonyesa enkuba ku nsi terunnatuuka. Omukazi n'agenda n'akola ng'Eriya bwe yamulagira. Omukazi n'omwana we ne balya emmere ensuwa y'obuta tiyakendeera n'ensumbi y'omuzigo tiyakalira ng'omukama bwe yali ayogeredde mu Eriya. Abooluganda, ebyo mukama yabyogera oluyimba olw'okwebuulirira luvudde mu zabbuli ey'14:6 ekiddibwamu mwoyo gwange tendereza omukama. Mwoyo gwange tendereza omukama. Thank you.
the second reading. Christ offered himself once to bear the sins of many. A reading from the letter to Hebrews. Christ has entered into a sanctuary made with hands, a copy of the true one, but into heaven itself, now to appear in the presence of God on our behalf. Nor was it to offer himself repeatedly, as the high priest enters the holy place yearly with blood not his own, for then he would have had to suffer repeatedly since the foundation of the world. But as it is, he has appeared once, all that the end of the age, to put away sin by the sacrifice of himself. And just as it is appointed for men to die once, and after that comes judgment, so Christ, having been offered once to bear the sins of many, will appear a second time, not to deal with sin, but to save those who are eagerly waiting for him. The word of the Lord. Aboluganda n'essanyu lingi, tuyimirire okwaniriza muli agasanyusa ag'evangeri. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristu ebivudde mu Maliko. Mu budde buli, Yesu yagamba ebbiina mu njigiriza ye nti, mwekengere abawandiisi abaagala okukumbira mu makanzu n'okulamusibwa mu mbuga n'okutuula ku ntebe ezisinga ekitiibwa mu sinagoga ne mu bifo ebisinga ekitiibwa mu mbuga. Ne bakaliza ennyumba z'abannamwandu nga bafukuutirira essaala ezitakutuka. Awo omusango gulibazimbirira. Yesu yali atudde mu maaso g'ekifo omusuulibwa ebitonebwa
n'atunuulira ekibiina nga bwe kisuula mu ffeeza, abagagga bangi nga basuulamu nnyingi, ne wajjawo nnamwandu omwavu n'asuulamu obusente bubiri obwali buweza quadrant. Awo n'ayita abayigirizwa be n'abagamba nti, ka mbabuulire, nnamwandu oyo mu tterekero asuddemu bingi okusinga bonna, kubanga abalala bonna ku bibafikkiridde kwe batudde, so ng'ono avudde mu bibye byonna byabadde nabyo, ekibadde eky'okumuliisa kyasuddemu. At that time, in his teaching, Jesus said to the crowds, "Beware of the scribes who like to go about in long robes and to have salutations in the marketplaces and the best seats in the synagogues and the places of honor at feasts, who devour widows' houses and for pretense make long prayers. They will receive a greater condemnation." And he sat down opposite the treasury and watched the multitude putting money into the treasury. Many rich people put in large sums, and a poor widow came and put in 2 copper coins, which make a penny. And he called his disciples to him and said to them, "Truly I say to you, this poor widow has put in more, all of those who are contributing to the treasury. For they all contributed out of their abundance, but she, out of her poverty, has put in everything she had, her own whole living." Kino kye kigambo ky'Omukama. Soka okwebaza Father Aloysius Omutestes omugunjuzi w'abavubuka mu parish eno ye Mulago. Namusa nnyo abakulembeze abavubuka abalenzi n'abawala, ate n'abayitiddwa mu ngeri njawufu, ne omusomesa waffe atugunja obulungi mu kwegayirira kuno. Bassebo ne banyabo ab'oluganda, nsanyusa okujja mu parish eno ye Mulago omulundi omulala. Leero si kuwa konfirimansiyo, naye kwegayirira wamu n'abavubuka. Abavubuka ba wano b'amaanyi. Katonda ayina entegeka njawufu. Mwenga mutegese okukuza esande ey'abavubuka ya parish eno, naye mwefaananyirize amasomo agasomeddwa olwaleero. Si mmwe mwagalonda, naye gege esande eno eyaleero. Tegwogera ku bavubuka ate gwogera ku bakadde, gwogera ku bannamwandu. Tekiwakanya kye muliko, gwe mulamwa ddala gwe tuliko, kubanga kati
waliwo n'ekibiina ky'abajjajja n'abakadde ate bw'oba oyagala okukigonja obulungi bajjajja bayitibwa bajjajja kubanga waliwo abavubuka ababayita bajjajja ate n'abakadde nabo bakadde bakyaba bayita abakadde abavubuka nange neeyise muvubuka mu masomo ga sande eno eyasatu mu ebbiri mu biseera by'omwaka omukama ayagala okutuyigiriza engeri abakristo gye tusaanye okwanirizangamu abantu abalala hospitality ate n'okubakolera ekisa nga tetubeera nga tubeera abantu ab'omutima omugazi ate omugabi. Two things we find in today's readings. It is God is calling us to work for hospitality, to intensify our hospitality, spirit of hospitality, welcoming others, and also to be generous from the heart. Tuulidde mu kitabo ekisooka ekyabassekabaka nti enjala bwe yagwa mu Isirayiri omukama n'asindika n'omulanzi Eriya aleme kufa njala n'amusindika mu kibuga Sidoni ekibuga ekyo kyali ky'abakafiiri basobole okumulabirira olaba Katonda bw'ategeka ebintu oli yali mu Isirayiri ate nga namulanzi enjala n'egwa mu nsi gye yalimu nga tayagala omukama afe n'amugamba nti kale genda eno ensi y'abaisirayiri gikubemu ogende eri mu ya Sidoni ey'abakafiiri mu kibuga Sarepta basobole okumulabirira bwe yali ayingira bw'ati mu kibuga n'asisinkana namwandu banamwandu batono nnyo aba bavubuka niye bangi baba bakadde n'oyo yali mukadde yali asenya nku agende afumbe emmere ye omulanzi ono Eriya n'amusaba amuwe ekikopo ky'amazzi anyweko avudde mu nsi eyalimu enjala ng'enkuba emaze ebbanga gwanvu nga tekyatonnya emmere tewali n'amazzi tegakyalabika kyeyasooka okusaba omukyala oyo namwandu eyali anoonye ayasennya enku nti mpaayo ekikopo ky'amazzi omukazi oyo namwandu nga tabuuzizza na kubuuza linnya lya musajja oyo eyali amusaba amazzi yasituka busituzi yasitukiramu n'amuleetera amazzi kyokka omulanzi Eriya yalaba namwandu asitukiddemu agenda okumunoonyeza ekikopo ky'amazzi kwe kumwegayirira amuleetereyo n'omugaati alyeko kitegeeza nti enjala yali emulumira ddala nga n'ennyonta emulumira ddala namwandu oyo yamuddamu ng'alayira nti takyalinawo mugaati nagumu kyokka nti alinawo obutta ekigambo ekyo bakiyita butta si buta butta bwa lubatu lumu lwokka lwasigaza mu nsuwa ye anti era yali akuŋŋaanya ate era yali akuŋŋaanya nku agende afumbe obutto obwo obutonotono obwali busigaddewo bwalubatu lumu lwokka bwe luti abufumbe abulye ne mutabani we olwo nga tebakyalina kirala kyakulya nga byonna biweddewo balindirire okufa tuyinza okwefaananyiriza embeera eyo oli nga takyalina ssuubi byonna bigenda okumuggwako naye ate n'awa essuubi
oyo omutambuze yalaze nga muyala nga ye oba muyala n'okumusinga. Namwandu oyo na yamuddamu nti omulanzi oyo kwe kumuddamu n'amugamba yagenda okulaba nga omukazi oyo namwandu mwetegefu nnyo okuwaayo kyonna kyalina. Eriya n'amugamba nti leka kutya, ekigambo ekyo leka kutya bw'ogenda mupangire okukinoonya Yesu naye yakiddiŋŋana emirundi mingi. Tugambe genda onoonye musomero ekkumi ey'ebbangiri ya Matayo omutuukirivu, Yesu akiddiŋŋana emirundi ng'esatu oba ena. Leka kutya, emirundi mingi tutya. Okutya kwe kutufuula abantu abakyamu. Okutya kutufuula abakyamu ate kutufuula n'abakafiiri. Naye atugamba, yamugamba nti leka kutya, totya. Ensuwa y'obutta y'obutta n'ensumbi y'omuzigo tebirikalira ng'olunaku Omukama lwalitonyesa enkuba terunnatuuka. Ebyo byali bigambo bya mulanzi Eriya. Namwandu ono omukadde ono naye teyabuusabuusa, n'abikkiriza. Omukazi n'omwana ne balya, naye ensuwa n'ensumbi tebyakalira okutuusa enkuba lwe yaddamu okutonnya. Nga n'ono eyali azze mu kitundu kyabwe, Eriya omulanzi bamaze okumuliisa ate nabo ne balya, ne beewuumya okulaba nti oyo byajja abakubyajja n'atandika okubakolera ekyewuunyo tebaali batasuubira. Namwandu oyo yali tamanyi nti omuntu oyo gwe yayaniriza obulungi n'amukolera ekisa ng'amuwa ku mazzi amatonotono ge yali asigazzaawo n'omugaati gwe yali asigazza, so nga tamumanyi na kummanya. Erinnya tulyogera kaakati, naye omukadde oyo yali tamanyi muntu oyo gw'awa mmere. Omukama gwe yali amusindikidde amugye mu mbuba. Bwe kityo bwe kitera okugwawo emirundi mingi. Oyo gw'oyitako ku kkubo gw'otobuuzizza ate oyinza okwesiŋŋaana nga gw'ojja okusiŋŋaana ku paalisi y'emulago nga yakuggulirawo n'oluggi ate nga wayise wali emulago ku roundabout nga tomubuuzizza na kumubuuza. Abo be tuyitako mu kkubo, abo be tutafaako, abo be tunyooma, tuyinza okwesiŋŋaana nti abo Omukama be yali atusindikidde okututegeeza oba okulaba nti tulina ekitubulako basobole okutuya, asobole Omukama okutuyamba. Abo n'abooluganda tubeere bulijjo tubeere beetegefu. Obutayawulayawulamu bantu, obutalondalondamu bantu, wabula bonna tubaanirize bulungi mu ngeri emu n'omutima gumu nga tetusosolasosolamu n'omu. Bwe naliko mu parish emu nga nkyali musosola oti muto, nali wa size ntono nga senkana father ono kati mbali mu ofiisi awo ne wajjawo abakristu nga baagala kwejjusa, ne bangamba tubadde twagala kwejjusa
faga jali nemba gama tingu mugira mugenda mukerezia mugia kumisanga yo kubanga bali bala baba bala bila kusaizi yange na waga tozo no siye father ajia kubamu seminario nengenda zisako kasoko yange ndara nengenda mukerezia nesitora nga njistizako nemba sanga nga bete geso kwe gisa nga waga hey, atu kutala bimu office bali bala uza tize sekretari wawa umzisa Bwe bityo bwe bigenda omukama bwatu bwagenda tugeza mpola buli omu musseemu ekitiibwa kye mu Luganda waliwo olugero olugamba nti gw'osusse mwanyi okola ki yakola ki omusanga mitala nga yawulula yasomosa abantu omuntu gw'oyiseeko wano ate ng'ogenda okusomoka okugenda ku bizinga by'essese oli oyinza okumuyitako mu kkubo ng'olaba mmotoka yagivuga mpola agenda mpozi n'omupiira gumwabiseeko n'otomufaako kumukwatirako ogenda otuka ku mwalo entebe olindirira eryato erigenda okusimbula okugenda essese nga bakugamba nti pilot w'eryato afunye pancha mu kkubo omupiira gumwabiseeko n'akeerewa ng'ate guwambuliseeko n'otomuyamba nako olugero olwo kyerutegeeza nti gw'osusse mwanyi omusanga ku mayanja namwandu ono evangiri gweyogerako olwaleero teyasussa mwanyi Eriya yagimmwa mangu ate neyesiŋŋaana nti Eriya yagenda okumuliisa n'okumunywesa ebyali bimugweddeko ate evangiri etuwadde ekyokulabirako ekya nnamwandu omulala bannamwandu babiri leero ono nnamwandu nga munaku mwavu eyagenda mu kiggwa okwegayirira ng'abantu abalala bulijjo naye Yezu n'abatunuulira era bwezibatu bwatukola bulijjo nga tumwekerezia tayogera naye aba atutunuulira mpozi kino kitujjukiza nti bw'oyingira mu kereziya n'omusomesa ne bw'aba taliimu oba ne faaza ne bw'aba taliimu ye Yezu mwali akutunuulira ayagala kukwaniriza bw'oba tutera kukola genuflection gikole nga totera kuweta ku viiviiryo liwete osinze sakaramentu kubanga ye Yezu wali akutunuulira akulaba ng'alinga kamera zino walindabawo kamera naye oli bw'ayingira wano ayinza okutamanya nti abali mu kizimbe kiri nga beeyambisa kamera awo bamulaba Yezu naye alinga alina kamera zino kaakati zetulina kaakati bw'eyingira n'alaba abantu abasuula ensimbi mu kereziya ez'ebitone bangi baasuulanga mu bingi newandibadde Yezu yalaba bangi abaasuulangamu ensimbi nyingi naye ye yatendereza nnyo nnamwandu ono omunaku eyasuulamu obusente obubiri bwokka n'agamba nti oyo ye yasinga bonna kuba nnamwandu oyo yawaayo kyonna kye yalina bali abalala baawangayo obusammambiro bweze ezisukkiriddemu ezitakyabagasa n'okubagasa nga tebalina wakozesa zaabanga nkumu naye ono yawaayo kyonna kye yalina n'agamba nti oyo ye yasinga bonna kubanga nnamwandu oyo yawaayo kyonna kye yalina yagabisa omutima gumu ate n'essuubi nga litadde mu Katonda kuba yatuwa byonna bye tulina
chinompozi chinza okutujukiza n'abajulizi baffe aba Uganda kati tukuze emyaka nkaaga kasokedde balangibwa mu butuukirivu. Abajulizi bano tebaali bagagga nnyo mu kukkiriza nga ffe bwe tuli, kubanga abamu ku bo baali tebannaba na kubatizibwa. Ffe tusomye twabatizibwa ne tusoma okumala emyaka mingi oboolyawo 10, 15, 2, 3, 4 nga tuli Bakristo. Naye bo bali tugambe nga Kizito, Mugagga, Mbaaga, abo ne Kalooli Lwanga yababatiza ku ggulo limu nga bagenda okuttibwa, naye nga balina okukkiriza kw'amaanyi, nga balina obumalirivu bw'amaanyi, nga balwanyisa ekibi n'okusinga mpozi Omukristo eyabatizibwa emyaka 45 egiyiseewo. Ekikulu kwe kwagala Katonda, kwekunywerera Katonda. Baaguma okuwaayo obulamu bwabwe ne bafiirira Kristo. Kino kituyambe okulwanyisa naffe ensobi ze tuyinza okugwamu. Abavubuka bingi bye baagala nga batandise okuvubuka. Abamu banoonya ng'ayagala okufumbirwa omusajja asaanidde, oba ng'omulenzi ayagala okuwasa omuwala amusaanidde basobole okukola amaka amakristo amalungi. Naye ate amakubo ge tuyitamu sigaba geegamu. Ekiveberi empozi twegayirire Katonda ate naffe tweyise bulungi, Omukama ayite mu ekyo okutuwa ekirungi kyalaba nti kye kitusaanidde. Okunoonya abavubuka nali njogerako ne chaplain we Makerere. Makerere bwana ali kumpi nammwe ab'e Mulago, n'aŋŋamba nti olumu abavubuka bamusaba nti ojja otusizeewo olunaku olw'abo abalenzi abanoonya n'abawala abanoonya, tujjenga mu mmisa yaffe enjawufu. N'alusaawera kakati ge luli abaagala okulutegeera mukubira essimu ge luli nange ensindika y'abavubuka abamu nti genda eyo obabuuzeeko nabo bakubuuzeeko tomanya oboolyawo. Naye teweerabira kugamba nti nze ndi Mukatoliki kubanga bamu bakyerabira. Oli yasinka n'omulenzi nga bamuyita sijjukira oba bali bamuyita Ezekiyeri, n'agamba nti ne bagenda maaso. Bwetuuka kukaseera k'okumugamba nti tugende twanjule, n'amugamba nze nno ndi musiraamu lwakuyitibwa Ezekiyeri naga ate nze ndi Mukatoliki, lwaki tewakyogererawo nga bukyali? Yali ayagala kwekweka mu kukkiriza kwe, akutadde mu nsawo eno mu ngala ataddewo kifaananyi ekirala. Obukristu bwaffe tulina kubukweka, ye paasipooti yaffe kwe tutambulira bulijjo, ate ne engagements zonna ze twagala okukola buleme kutuswaza, butuumu kitiibwa ate na kutuggulirawo kkubo. Naye abavubuka tebanoonya kufuna paatina kyokka. Abavubuka nabo banoonya n'emirimu gye batawaanya okuginoonya era gye beeraliikiriza naddala nga baakamala okusoma. Ate nagyo giyinza okunoonya okwo kuyinza okutuleetera emitawaana, walabira ne corruption gy'etandika. Muvubuka muto naye ate ne corruption n'agiyingira nga akyali muto, asobole okugulirira bamuwa omulimu ate mpozi gw'atalina nako qualifications. Byebikemo ebijja nze nga tunuulira Eriya omulanzi ono kye yakola ne nnamwandu oli kye yamukolera, ndowooza kirungi tusigale ku mulamwa bulijjo. Bw'osigala ku mulamwa, Omukama
waita atokugwirawo oluggi olugazi nga gwe totegedde olwo lweggulideho wekka oyinza okulowooza nti lugazi naye ate luyinza okusuula mu katyabaga. Nayagadde nnyo omulamwa gwe mwalonze mu lunaku luno olw'abavubuka oguli wali naye faaza teyakutadde mu Luganda, simanyi oba yeerabidde bwerabizi naye ate si mwangu kutegeera. Let us always walk the talk. Kitegeeza ki? Yakobo omutuukirivu mu bbaluwa ye yatugamba mubeere abasse ekigambo mu nkola naye si abakoma ku kuwulira obuwuliza ekigambo, okwo kwekubeera okukubeera kwerimba. Bw'owuliriza ekigambo n'otokissa mu nkola n'okiwulira buwulizi oba weerimba mu bulamu bwo. Okugeza, bameka ku ffe abasomesa la Kitaffe ali mu ggulu? Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe. Amala okwatula ekigambo ekyo nti erinnya lyo litiibwe, n'atandika okukola ebibbe ebivoola Katonda, n'agenda ne mu masabo. Erinnya lyo litiibwe ate n'agenda mu masabo, asinzireyo Katonda omulala. Obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu, ate n'aba weene yakolera ebyo ebimusanyusa nga ne Katonda tabyagala. Bamyuka ku ffe abasoma essaala ez'entoboozi oluggulo, tottanga, toyendanga, olekanga okuwayiriza n'okulimba. Ha, leero n'okuwayiriza n'okulimba, bw'okeera enkya n'otunuulira abantu abalimba, bw'oba oyagala kubalira ku ngalo, engalo ziggwayo mu dakiika nga bbiri ate ng'okyalina lunaku lulamba. Abalimba bangi so ng'ate be bamu be basoma essaala oba be bejjukiza ebiragiro byaffe, tottanga, tolimbanga, olekanga okuwaayiriza n'okulimba. Mubeere abasse ekigambo mu nkola. Tubeere abantu abasse ekigambo mu nkola. Ekitukisoma, ketusoma mu kitabo ekitukuvu, kyetwegayiriramu mu ssaala zaffe, olwo kigambo kyaffe ekyo, kigambo kya Katonda ekyo kyetusoma, kijja kukikyusa obulamu. Era kyekikyusizza ensi yonna, ekigambo kya Katonda ekyo. Kubanga Abayisirayiri abantu ba Katonda baatambula nga bagoberera jjajjaffe Ibulayimu gwe baasuubiza ensi endazaanyi ne bagituukamu, baba bali awo nga n'omulokozi azaaliddwa. Egyo emyaka ne giggwako egy'okulindirira omulokozi, ne tutandika emyaka gino egya Yesu egy'omulokozi okuva kaakati emyaka 2024. Yesu n'akyusa isitore yonna. Naffe n'abamukkiriza ayagala tukyuse obulamu bwaffe, ayagala tukyuse amaka gaffe. Nzijukira waliwo kye nawandiise ndowooza mu meseji eri mu katabo ako, ebigambo bya Papa Francisco lwe yajja wano mu Uganda lwe yabuulirira abavubuka ng'ayogera lwe yasinkana e Kololo. Papa Francis mu mwaka gwa 2015 yagamba, "Do not be afraid to let the light of your faith shine in your families, in your schools, and in your places of work." Kweko okukkiriza okugoberera ebyo bye tusoma mu kitabo ekitukuvu ate ne tubissa mu nkola. Omukama abeere nammwe.
agatali maure gaicha engaro na atwe gawo ya buwa wamaka wola ate omwana nasubura okugalya obulungi Kristo atusoso tulede ekigambo kye kaita musaba sumba atumenyedde menyeddemu mu kigambo kye kyagadde okutuwa leero era nkakasa buli omu abaddeko nekyajjamu n'obugalo twebaze Kristo oyo atusoso tulede ekigambo saba sumba mu kaseera kano tuyina munnaffe agenda okweyunga kw'ekkereziya era nga akaseera akaddako kakubatiza bannange twebaza omukama nti ekisibo kyekigenda kweyongerwako endiga endala nga si kyamaanyi kwayegenda tuwulimbala mwoyo mutuukirivu ffenna nga wetuyimirira ate tusobole okulaba ntuzaako esakramentu eyo abaanirizanga yegatta nammwe musanyu lyammwe lyemulimu abalala muyinza okutuula bano ababatiza bajja okuyumirira bokka ekereziya abaanirizanga yegatta nammwe musanyu lyammwe lyemulimu neyeebaza katonda yebagirira ekisa n'abassa mu kitiibwa kyemulimu eky'obuzadde n'abagatta bw'atyo mu mulimu ogw'okussa omuntu omulala ku nsi katonda oyo ensibuko y'obulamu kati ayagala okuwa abaana bano omwana ono obulamu obubeera mu ye mu nnyini amuzaale yennyini mu mazzi ne mwoyo omutuukirivu owuwe anaamukkamu kale nno mwabazaala omwana ono ne bazadde babatiisimu ne muzadde babatiisimu kiki kyemusobola okubeera omwana ono mutegedde bulungi omulimu n'obuvunaanyizibwa bwe mwetisse kwe kugamba nti okugunjula omwana ono mu kukkiriza akwate katonda by'alagira ng'ayagala omukama era n'abantu banne
nga Kristo weyamuyigiriza mubitegedde. Mwe abazadde b'abatiisimu mwetegese okuyamba abazadde abazaala abaana bano omwana ono mu mulimu gwabwe ogwo wetegese. Netegese. Mwe omwana Abel abakristo kati bali mu ssanyu lingi okulaba nga waliddwa mu bo, nange kankoleko akabonero k'omusaalaba mu linnya lyabwe nga n'abazadde baabwe bwe banaakola ate n'omujulu waako. Tuyimirire. Abooluganda, kati tuwanjagire Mukama waffe Yesu Kristo nga tusabira omwana ono agenda okubatizibwa olwaleero, ate tusabire abazaala omwana ono, taata waako ne maama waako ne muzadde waako mubatiisimu, ate tusabire n'ababatize bonna. Mu kyamagero eky'okufa n'okuzuukira kwa Kristo, omwana ono azaalibwa ogwokubiri afuuke muntu w'ekereziya omutukuvu. Tukikusaba ayi Mukama, oyita mubatiisimu ne mukonfirimansi yo, mufuule muyigirizwa wo ddala ow'evanjiri yo. Tukikusaba ayi Mukama, muwe okuyisa obulamu obutuukirivu mu nsi atuuke mu kwesima okutaggwaawo mu ggulu. Tukikusaba ayi Mukama. Abamuzaala n'omuzadde w'abatiisimu bawe omwana ono ekyokulabirako ekituufu mu by'eddiini. Tukikusaba ayi Mukama. Amaka gaabwe bulijjo Mukama agakuume mu kwagalana. Tukikusaba ayi Mukama. Ne mu ffe ffenna enneema y'abatiisimu edde buto. Tukikusaba ayi Mukama. Ne mu kitambiro kino Nannyonjo Immaculate yeebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyamuwadde. Asabira muganda we Nannyonjo, Omukama amusobozese okumaliriza emikolo gye obulungi, era ayongera okusabira mukwano gwe Omulangira Edward Luswata, Omukama amusobozese okumaliriza byonna by'ayitamu. Asabira emyoyo gy'abagenzi taata we Emmanuel Mulemba, omwana we Raymond Mukana, jajjaawe Anna Maria Nakiwala ne muganda we Lusamba Patrick, Omukama awawe ekiwummulo eky'emirembe. Abooluganda, kaakati tukoola abatuukirivu beegatte naffe mu mukolo guno ogw'okuweesa sakalamentu by'abatiisimu. Ayi Maliya omutuukirivu nnyina Katonda, tusaabire. Yozefu omutuukirivu, tusaabire. Yohana Batista omutuukirivu, tusaabire. Abatuukirivu Petro ne Paulo, tusaabire. Abajulizi ba Uganda mwenna, tusaabire. Abel omutuukirivu, tusaabire. Abatuukirivu ba Katonda mwenna, tusaabire. Kati tugenda okumusiiga omuzigo mu kifuba nga tusaba Katonda amugobeko amasitaani ate amusaanyize okufuna esaakalamentu ly'abatiisimu. Ayi Mukama omuyinza wa buli kantu, gwe eyatuma omwana wo omu yekka ajja alokola omuntu amutuuse mu ddembe ly'abaana bo, omwana ono ensi emulindiridde n'ebikemo byamu byonna, wakulwana ne sitaani n'emitego gye. Tukwegayiridde muwonye buli kabi ng'oyita mu kubonaabona kw'omwana wo ne mu kuzuukira kwe. Ono mugumye n'enneema ya Kristo alamage bulungi mu bulamu obutaggwaawo. Tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Thank you.
katugenda okutukuza amazzi ag'okubatiza. Ayi Katonda Patro, omuyinza wa buli kantu, ogulumizibwe gwe yakola amazzi ge tunaaba ne tutukula era ne galeeta obulamu. Katonda guru zaalibwa omu yekka Yesu Kristo, ogulumizibwe wapukumula amazzi n'omusaayi nga biva mu lubiriizi, ekereziya n'azaalibwa ng'ava mu kufa ne mu kuzuukirako. Omuzigo gwasiira Kristo lubiri yabatizibwa mu mugga Yoludaani, naffe tusobole okubatizibwa muli muggwe. Gano wagakola ne gasobola okutukuza bonna ababatizibwa banaazibwe, bagweko ekibi, bazaalibwe buto, obulamu bwabwe bube bw'abaana ba Katonda. Gatukuza abo boronze bazaalibwe ogwokubiri mu mwoyo mutuukirivu, gabawe okubalirwa mu bantu bo abatuukirivu. Sakaramentu lino omwana ono gwe muleese olw'okwagala Katonda ajja kufuna obulamu obujja mu mazzi ne mwoyo omutuukirivu. Mulimu gwammwe okumulabirira akulire mu kukkiriza kwafunye obulamu bwa Katonda buleme okutuukibwako bbala lya kibi, bugende nga bweyongera buli lunaku. Anti okukkiriza kwammwe kwe kubaleese, kale nno omugugu ogwo mwetegese okugwetikka. Mujukire nti nammwe mwabatizibwa, mwesammula ekibi, mwatule bwe mukkiriza Yesu Kristo okwo kukkiriza kw'ekereziya omwana wammwe kwagenda okubatizibwamu. Sitaani mwegaanyi. Yee, mwegaanyi.
n'ebikolwabye byonna mubyegaanye. Mwesamulira ddala n'emizizo byonna ebitagenda mwamu na kukkiriza kw'ekereziya kwe mwabatizibwamu, naddala eby'abalongo, eby'abakulu, amasabo n'engeri yonna ey'okwesiga ebitaliimu, ebyo mubyesamula. Mukkiriza Katonda Paatino Muyinza wa buli kantu, Omutonzi w'eggulu n'ensi? Mukkiriza ne Yesu Kristo Omwana we omu yekka, Mukama waffe Yesu Kristo Mali omubeererevu gw'azaala, eyabonaabona n'aziikibwa n'azuukira mu bafu, atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Paatino? Mumukkiriza? Mukkiriza ne Mwoyo Omutuukirivu, Ekereziya Katolika Omutukuvu, okussa ekimu okw'abatuukirivu, ekisonyiwo eky'ebibi, okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo, ebyo mbikkiriza? Abooluganda, ebyo bye tukkiriza, okwo kukkiriza kw'Ekereziya tutwala, mwe twesiimira mu Kristu Mukama waffe. Amiina. Mwagala omwana ono abatizibwe mu kukkiriza okwo kwe tuva okwatula? Katonda Omuyinza wa buli kantu, Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, akusumuludde mu kibi n'akuwa okuzaalibwa obuto ng'ayita mu mazzi ne mu Mwoyo Omutuukirivu, yennyini akusiige n'omuzigo ogwa Kirisima oguleeta okulokoka. Kati obaliddwa mu bantu be, sigala nno nga oli kusigala nno ng'oli ddala kitonde kya Kristo, omusaserdoti, omulanzi era Kabaka, okutuuka lw'olituuka mu bulamu obutaggwaawo. Amiina. Aden, kati ofuuse kitonde kiggya, oyambadde Kristo, ekyambalo kino ekitukula kikujjukizenga ekitiibwa kyo. Bazadde bo n'enganda zo bakuyambe mu bigambo byabwe ne mu bikolwa, osobole okukituusa mu bulamu obutaggwaawo nga sikuli bbala. Abazaala omwana ono ne bazadde b'abatiisimu, ekitangaala kino kibakwasiddwa, mukikuume. Omwana wammwe Kristo gw'atangaazizza asobole okutambula ng'omwana w'ekitangaala, nga munywevu mu kukkiriza Omukama bw'alijja agende nga wamu n'abatuukirivu bonna okumusinkana mu lubiri olw'omuggulu.
kati kumaliriza okwesa akalemetu lyabatiisimu akaana kano ka Abel kakristu ddala Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Father, what is it about, oh Christ, Christ, to amwambala. Akadda kutugenda kuddiza omukama naddiza ky'omukama olwabyo nabe yampa engalo ensa ziddiza nyirizo katumwebaze olwabyo na byatuwadde nga tumuddiza omugaati ne vini awamu n'ebirabo ebirala okumwebaza basha zwebali bagenda kutuyambako mukunganya ebirabo ebyensimbi amakula nga galetebwa fenna tujja kuyimirira abakutu omugaati ne vini bebajja okulemberamu kwaya ketukulemberemu ate natwe tujegateko mu ssanyu tusakanyiza wamu Oh,
fenna tusabirwa okusituka twanjulira omukama ebyo bivudde mu ntuuyo zaffe nga bikulomberwamu evviini egenda okutukuzibwa fuuka omusaayi wa kristo ate ne ostiya ezigenda okutukuzibwa zifuuka omubiri gwa kristo naddizaakyo omukama olw'ebirungi bye yampa ayi mukama weebale omugalo n'akaluulu nga ssaabasumba kulwa kristu ate lufaaba balisiibinga ebirabo ebivudde mu ntuuyo zaffe tetuddiza omukama akalulu oli alina wakodde okuddiza omukama weebala omukama akuddizawo bingi twebaza omukama atuwadde bingi ekirabo ekyobulamu atuwadde zadde atuwadde ensimbi omukama atuwadde bingi nkumu tumuddiza n'essanyu nga tuula ku ebyo byatuwadde ebingi ate munaddala esaakalamentu lyabatiisimu endiga eyeegasse ku kisibo kye olwaleero ssaabasumba gyayingiza abavubuka mwebale omukama kweri enkumu byatuwadde tumulaze okwaga tumulaze essanyu nga tumuddiza nabo bino bigenda kujokerwa kabaani
bange mwegayirire katonda patiro omuyinza wa buli kantu asiime ekitambiro nze nammwe kye tumuweereza tukwegayiridde ayi mukama sa amaaso ku bitambiro ebiri wano kino kyetuliko kyamagero ky'okubonaabona kw'omwana wo tukikole n'omutima gwonna tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo mukama waffe Mukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Wamma kisaanye n'okuteekwa tuteekwa, kituufu ddala era mwe mutuviira n'okulokoka. Gwe Omukama Patiro omutuukirivu. Katonda omuyinza wa buli kantu sewa nnaku okwebaza bulijjo na buli wantu nga tuyita mu Kristo mukama waffe anti ye bwe yazaalibwa yazza buto omuntu eyali azze mu mayisa ge ag'edda mu kubonaabona kwe yazikiriza ebibi byaffe bwe yazuukira mu bafu yatuwa okugabana ku bulamu obutaggwaawo ate bwe yalinnya mu ggulu yadda ewuwe n'atuggulirawo emiryango gy'eggulu olw'omulimu ogwo gwonna gwe yatukolera gwe wamuwa gwamma naffe kyetuva tussa ekimu n'ekibiina ky'abamalayika n'abatuukirivu bonna okuyimbira nga tukutendereza nga tugamba nti Sanctus.
Kitufai mukama oli mutuukirivu gwensulo y'obutuukirivu bonna. Tukwegayiridde ebirabo bino biweeko mwoyo obifuuke ebitukuvu tufune omubiri n'omusaayi gwa mukama waffe Yesu Kristo eyali agenda okwebwayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro n'addira ne kalisi era ne yeebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno ye kalisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera ogunaayiibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi. Kino mukikolanga lwa kunzijukira. Ekyamagero eky'okukkiriza tulangira okufa kwo ayi mukama twatwa okusuubira kwo kutuusa bw'oliita. Kale nno ayi mukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisa ey'okulokoka nga tukwebaza kuba watugwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okuweereza. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza twabagabana omubiri n'omusaayi bya Kristo mwoyo omutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi mukama kereziya wa buny'enkulungo y'ensi mujjuze yenna okwagalana wamu ne papa waffe Francis n'omwepisikoopi waffe Paulo Ssemwogerere ate ne Ssaabasumba waffe Agustino Kasujja gwe tuli naye n'abepisikoopi bonna na bonna abaakwawulirwa mu bunaddiini. Jjukira abaweereza abo naddala be tusabidde mu kitambiro kya misa kino n'omwezi guno be wayita bave mu nsi bajje ewuwo nga bwe wabafaananya omwana wo mu kufa mu bafaananyi ne mu kuzuukira okukwe yennyini. Jjukira ne baganda baffe bonna abebasinga basuubira okuzuukira bakkirize bajje gye yakaakanira mu kitiibwa. Jjukira n'abafu bonna bwewagirira ekisa mu kufa naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire tusaanire okugabana ku bulamu obutaggwaawo okukuteena n'okukugulumiza wamu ne Maliya omumererevu omutuukirivu nnyina Katonda, Yozefu omutuukirivu bba n'abatuma abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyudde obwedda bonna nga tuyita mu mwana wo Yesu Kristo. Katonda paatira omuyinza wa buli kantu abali ekimu ne mwoyo omutuukirivu mu Kristo n'omwoyita okufuna n'ofunaamu naye era muyemu okunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Nga Mukama waffe bwe yatukuutira eby'okutulokola n'okutulagira ye Katonda mwene n'atulagira tuguma ne tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bubujje byagalabuka buli munsi ngalikakolaba mu ggulu etebereeneyo yaffe ya buli lunaku osonyiwe ebibi byaffe nganaffe tusonyiwa abatukola obubi tonatulaga mu kutemebwa naye tulokole mu bubi. Ayi Mukama tukwegayiridde tulokole mu bubi bwonna tuyambe tube mu ddembe tujirire ekisa tubone ekibi ennaku zonna tutebenkere awatali kutabukana kumu nga tulinda okwesiima kwe watusuubiza n'amatuuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatume bo timbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange totunuulira bibi byaffe
naye amaasogo gazze ku kukkiriza kwa kereziyawo. Kkiriza okumuwa emirembe n'okussa ekimu nga bw'oyagala, gwe awangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Buli omu ayagalize munne emirembe. Akaliga ka Katonda unajawe bibyensi besimi ababaitiddwa ku mbaga ya kaliga. Ayi Mukama, siwangulekwanire mwange wabula bogera bogeza ekigambo omwoyo gwange gunawona. Muvanjiri yayo wanno omutwa gw'omukaaga lulilo lw'omwataano mwettaano Kristu mwenye atugamba nti omubiri gwange kyakulya ddala ate omusaayi gwange kyakunywa ddala. Awo nno ffe abeetegese tujje tufune ku Kristu oyo obulamu bwaffe, entanda yaffe etuyamba okutambula olugendo lwaffe olw'obukristu. Thank you.
fena tujja kuyimirira tuyimba oluyimba olw'okwebaza nga tukulemberwa mu kwaya eyabavubuka twebaze Kristo yatwewadde mu kifaananyi ky'omugaati n'ekivviini.
gaidire. Ayi Mukama, tukwebaza olw'okutuliisa n'ekitone kyo ekitukuvu, ne tukuwanjagira gwe ow'ekisa, abo abakunya amaanyi agava mu ggulu olw'okuyitibwamu mwoyo wo, basigalire ddala nga babo. Tujukusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama abeere nammwe. Nga sinaba kuwa mukisa guno ogusembayo, mpozi bwe nabadde njukiriza nagambye nti abavubuka babaako bingi nnyo bye beetaaga, be banoonya. Abamu banoonya omuntu gwe banaafumbirwa naye oba gwe balikola naye amaka. Abalala bangi banoonya emirimu, naye kisi kye kyokka. Abalala bangi bano baagala okuyingira obunnaddiini oba ba fathers. Waliwo wano Father, Holy Spirit Father, Spirit and Fathers bannaddiini, naye waliwo n'aba Father aba dioceses. Bw'obeera mu dioceses eya wano ey'e Kampala, nga watuosomera wano oyinza okusoma mu seminaryo. Bw'obeera mu dioceses ey'e Lugazi oba ey'e Kasana Luweero oba oyo potipoto, ng'osaba oyingire omwepiskopi waayo ng'omuyitamu, osobole okuyingira mu seminaryo Katonda ng'ayagadde. Naye ate eriyo n'abaana abawola abaagala ababaako kye banoonya mu bunnaddiini. Enkya yaleero nabadde ntuuse wano nalabye ne basisters abavudde Kenya, Sisters of Mercy, ne baŋŋamba nti wano tebakolawo, naye ekibaleese nabo babalabeko nga banoonya vocations, abawala abaagala okubeegattako mu bunnaddiini. I don't know if the Sisters of Mercy are around here. Yeah, so they can come here so that you can see them. Those are Sisters of Mercy from Kenya. They can tell us what you can tell us what you do. Tutuuleko ate batubuulire. God is good all the time and all the time. The Lord is good and that is his nature. Sister, you may come over here so they may see you better. God is good all the time and all the time. The Lord is good and that is nature. Wow. My name is Sister Esther. As you've heard, I come from Kenya and I'm a Sister of Mercy. Sisters of Mercy are not here in Uganda, but ourselves we decided to come and visit Uganda and see whether Ugandans can join us and do the works of mercy which we are doing. We work in Kenya, we work in different countries, but we were founded in Ireland. So our congregation is international, and we would like to have ladies from Uganda so that we can help each other as we continue in God's vineyard. We have come here to promote vocations so that at the end, we'll have some ladies who will approach us and they'll come back to Kenya where we'll work together. And maybe with the time or with years, we'll come and establish the Sisters of Mercy here in Uganda. We work in schools, we work in hospitals, and we work in social ministries. That is working for the vulnerable, for those people who are very down
in the caliber of our societies. We would like to say that as Sisters of Mercy, we try to get the ladies who have at least been good Catholics, baptized and everything, and also who are a bit educated, because as you know, our world is moving forward. It's not moving backwards. So for our grades which we take, as at Uganda grades, I think we take a senior 6, 10 points. Or somebody who have reached form 4 and they have a training like nursing, clinical officer, teacher, those ones we also recruit. We are here to do that work so that God's work will not stop as we grow old. Some other people will come behind us. Thank you very much for your warm welcome so far. I feel at home in Uganda. This is my first time to be in Uganda. I've never been in Uganda. Thank you so much. God is good. And all the time. Thank you. I'm Sister Mary Kanyi from the same congregation, Sisters of Mercy, from Kenya. We are happy to be here. This is my second time to be in Uganda. Therefore, I had the bishop mentioning Fort Portal. That's where I was for some times. Then I went back to Kenya. The young people who are here, pray and ask God wants you to do, and will show you the way. We have the brochures that talks all about the Mercy Sisters. If you are interested, there is communication there, the phone number. We'll communicate and ask for more information about us. Thank you so much and keep praying. God bless you. Tuyimirire tukutamye ku mitwe gyaffe tufuna omukisa. Omukama abawa omukisa abakuume. Abatunuuliza amaaso agamakakamu abasaasire. Atuukire gye muli abawa emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyiga wa buli kantu, Paatiri ne Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu gubake kate kusigale nammwe emirembe n'emirembe. Mulungi obudde bwonna bannanga obugalo weebale Yesu kutendeza Yesu weebale Yesu kutendeza Yesu weebale Yesu kutendeza Yesu weebale Yesu kutendeza Yesu. Archbishop bwe namutuukirira mu residence ne mmusaba nga mmuyita ajjo atukulembere emmisa ku lunaku lw'abaami abakatoliki, ekyamazima nasanga pulogulaamu ye ey'omwaka guno ng'ebulako olunaku lumu lwokka eggweko. Olunaku olwo nga nnaku z'omwezi 10 omwezi guno. Ne mmusaba ajje atukulembere mu kitambiro kya mmisa kino olunaku lw'abavubuka, n'aŋŋamba nti nja kujja. Era amaze n'atuukiriza obweyamu n'ajja. Awo nno tuli basanyufu mukadde waffe
okubeera ate n'okusiibako naawe leero abeerubaga nabo bakumisingeko. Twagala okumwebaza nate mu ngeri y'enjawulo olw'okutukulembera mu kitambiro kya misa kino. Ssebo bwe ziweze essaawa ssatu n'eddakiika nga asatu neŋŋamba leero bannina, kubanga ab'ekampala bano abavubuka bafujjo, batandika n'okubuuza nti kati faana gwe wayise Bishop aliwa? Naye mbadde ndi awo emmotoka ne ngiraba ne nsanyuka ne ŋŋamba nti nange nteewuluziddwa ku mugwa. Twagala okwebaza ssebo olw'omulimu amakulu ag'otukoledde ogw'okutukulembera mu kitambiro kya misa kino ekitukuvu. Ndowooza mu kyanga lubanga lwa mmindi abavubuka tetubangako na misa bweti. Twasazeewo ssebo okulonda omulamu ogwo, the youth must walk the talk. Ekigendererwa mu kyo ge makulu agakirimu nti buli kyafulumya mu kamwa ke akiteeke mu bikolwa. Ekyo ky'ataasobole takifulumya mu kamwa ke, era nga tweyamba ebigambo ebyo by'otubuuliridde kwe kufuba okulaba nti kyawulira nga kikulu era nga kirungi akiteekere ddala mu nkola si kuwulira buwulizi. Ssebo tukwebaza olw'okukkiriza n'ojja ate n'otukulembera mu kitambiro n'otuyitira omukama ne tubeera naye era tumugabanyeeko Eukaristiya. Njagala okwaniriza abagenyi baffe mwenna abaayitiddwa mu biti byammwe eby'enjawulo. Njagala okwaniriza paalishi zonna ez'abavubuka oba abavubuka abagwa mu paalishi ez'enjawulo abali wano, sijja kubamenya kubaseekakasa, bajja kutubuulira. Naye mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala okukkiriza ne mujambeera. Njagala okwebaza abaana battu abakwaya, mwebale nnyo, mwebalire ddala nga mukulemberwa Aneti kwaya master oba mistress. Ye yagaana ssebo kumuyita mistress, mbwe kwaya master ibirirako, yasalawo ayitibwe kwaya master. Era bannaabo abakunze bulungi okulaba nti batuuka we bali. Njagala okwebaza n'okwaniriza bannaffe okuva mu New Vision. Omukolo gwaffe bagutadde ku mpewo era kuli kubukedde ttu ng'abantu bagulabye. Mwebale okukkiriza ate ne mujja. Njagala okwaniriza n'okwebaza abo bonna abatuwagidde mu mulimu guno ogw'okuteekateeka abavubuka n'okukuza olunaku luno. Ekyamazima kiri nti bw'olaba ebiri wano n'ebinajja si bya nnusu nkumi bbiri oba ssatu oba ttaano oba mutwalo oba kkumi, twogerera mu bukadde. Nneebaza abavubuka n'abatuyambyeko, mwebale nnyo, mwebalire ddala okutuusa omukolo guno we guli. Era njagala okubaagaliza munyumirwe kubanga ebinyuma bikyajja, nange ŋŋenda kuyimba n'amazina nga teme wano mutye n'okutya leero. Awo nno kya ssanyu ffenna ab'oluganda okukuŋŋaana tubeere wamu. Ate tebatera kwebaza, naye njagala okwaniriza n'okwebaza muganda wange Brother Adolf Kawuya. Ssebo webale nnyo okutulungamya mu mukolo guno. Brother Adolf Kawuya ateekateeka okugenda ku misomo gye oba mu bubimpimpi ku pastoral work, tumusabire ate n'abalala. Nyaniriza baganda bange ababiri, mukulu wanga Seminario ate ne Roland, bano batandise olugendo lwabwe olw'emyaka kkumi egijja mu bunaddiini. Mubakubire mu ngalo, si byangu. Abamu ku mmwe mulwawo okusalawo, ssebo bano basazeewo era bali mu kalimiro kaffe mu kibiina kyammwe Mutuukirivu Akato okutandika emirimu gyabwe emisomo egy'obunaddiini. Tubeebaza. Njagala okwebaza abaweereza ba misa bazze misinde ku makya ne bagamba tulina okuweereza Bishop era ne bajja nabo mubakubireko mu ngalo. I welcome humbly the Sisters of Mercy from Kenya. I hope you come from Lodwar, right? Come from different communities. Well, you are most welcome to Uganda. You are most welcome to Mulago Parish in particular. And I believe abazaalako bannange ndowooza temugenda. Mpozi musooka kujja ne tukakasa si kubanga ayino mumala okubatizanga kwaya master ate ne mugenda erine. Abeegeseteese obulungi, you can register with them and any other religious congregation either for men or for women, and
and the diocese for religious instruction to become religious and priests. Njagala munegateko ate mu ngali ez'amaanyi. Twebaza abantu baffe bonna bakkiriza okulanga naffe mu katabo kaffe. Batuwadde omulimu gw'amaanyi muno mwe muli Trinity College Nabbingo, mubakubire engalo, St. Lucia Hill Namagoma, era mubakubire mu ngala mubongere n'abaana. Tulinamu Nansa na St. Joseph's atakubangala abamu mulabe wa mukolo guno. Tulinamu St. Catherine Nabbingo Senior Secondary School. Tulinamu St. Francis Junior School Buddo. Tulinamu nja kwogera ku masomero goka Winterland lino ebyaffe erya wano mu parish nalyo mubongere abaana. Ate tulinamu ne St. Cyprian High School Kyabakadde ino nga mulimanyi bulungi. Ate ne tujja tubeeramu ne St. Henry's Girls Senior Secondary School Buyege. Bano nga batuwagidde nnyo mu mulimu gw'akatabo muno era njagala okubaajulira omukyala Nalwoga sekuritale waffe aliwa Nalwoga Rachel. Jangu eno bantu bagenda kuwa emirimu kati mubireko mu ngalo nga bwajja. Aha, oyo yabadde chief editor ate era yakoze ku katabo kano ne muyimirira awamala. Sema bwe natuuka muno nali ndowooza nze nsinga obunene naye nasanga yansinga. Si munene bunene wabula ne mukukola ebyamakulu era abikola. Mumukubire mu ngalo tweyanza. Akatabo kalabika bulungi ddala, nsaba mubutukuleko bonna. Tekasaanira ssente zaako naye olw'okuba baatuwagidde mu bulango ne tugamba ka 15 zokka zimala. Tetugobereramu magoba wabula kujjayo zaakoze eki ezaakoze akatabo. Webale nnyo, webalire ddala. Njagala okwaniriza ssaabavubuka wa Kampala Vicariate. Nsubira waliwo yawo soba okukwaniriza ssaabavubuka wa Kasana Luweero Diocese ne ttiimu yo aludawa wangi. Aha, abo ssebo bwe twagenda e Luweero gye buvuddeko twagenda ne tubakwana nabo ne bakkiriza okwanibwa kwe kujja wano ffe tubaleese mu Kampala tubasseeyo e Kasana. Mwebale nnyo ssebo, mwebalire ddala okujja. Ate nsuubira n'abakasala weemuli omusana n'akaluulu gakamaanyi mwebale okujja era tubaaniriza. Ssebo kitaffe Ssaabasumba, tulinawo omulimu mutono nnyo nga bwe nkwanjulidde nga tutandika misa nti abavubuka banyumirwa nnyo amazina gano ag'endongo era nga bawa. Kyokka ate njagala mbasikambuleyo nga bwe bazinagali n'okuyimbira eyo bye baagala okuyimba basembere bajje bayimbire n'omukama mu kitambiro kya misa. Era obawulidde tetwaguze kwaya eyo yaffe, mubakubire mu ngalo. Era ssebo njagala okusaba wamu n'ekibiina ekikuŋŋaanye wano, twagala kwaya eyo eve mu ngoye neeyazike edde mu ngoye ezaayo, ate n'ebivuga ebigisaanira amaloboozi ge bayimbye. Awo nno njagala okuyisa eddoboozi lyange lino eri buli ali wano yenna. Kino tugenda kukikola nga tuli bangu. Bwe ky'oba otukolera kiri kimu kyokka. Faanana omukyala gwe tuwulidde mu vvanjiri, okwate kyonna ky'olina ne transport anaakuzaayo muleete, kubanga ebisulo tubirina. Osobola okutuula n'okusula n'okola ki? Ffe wano twasazeewo tugenda kubukeesa okuddayo kwa nkya. Awo nno toola ky'olina naddala eky'omutima kubanga gwe gutoola kye kirabo ng'owagira omulimu ogwo ogwa kwaya. Era tetugenda kugamba nti oba kino oba kiri, naye tugenda kuteekawo collection gw'ejja mu mutima gw'olaba ekisaanira kwaya eno tugikiwe. Ate abagenyi baffe ab'enjawulo bo bajja kubayisaamu eggaali bano ab'e Kampala bwe bakola mu ngeri ey'enjawulo. Era bwe tunaaba tumaliriza kitaffe Ssaabasumba, tukusaba olonkinga ekwaya eno mu butongole olwo tugenda okugiwa obuvunaanyizibwa n'emirimu mu parish eno ate sinakindi ne mu ssaza ly'e Kampala. Obutamala budde mwenna mbaaniriza era ne mbasaba mutuule entende okusituka abasirikale twabaleese. Buli ayita ku geeti ng'ofuluma akutwala munda kuba guba musango gwa mukolo, naye ayingira akkirizibwa. Njagala okwaniriza chaplain w'abavubuka b'e Kasala parish. So taata
tukwaniriza ewalemye owaniddala okujja awo nno mu ngeri enjawulo njagala okuyita kwaya mistress mu linnya lya master ajje ababuulire kwaya ye gy'atambudde nayo kyagisuubiramu ate era abasabe obuwagizi n'obuyambi awe tuyimiridde twagala tujigulire ebivuga twagala tujigulire ebyambalo ate era twagala eyitimuke musaza ly'e Kampala nga yesinga kwaya z'abafubuka zonna ekyo wani mulago bwe twogera tukola we walk on the what abooluganda omukama mulungi kitukoye omukama mulungi obudde bwonna ate era obudde bwonna tuli basanyufu nnyo era ndi musanyufu nnyo ekyensuso namwe mwena mwena abazze bannaye mwebali okujja mwebali okukkiriza ne mujja ne mbeerawo ku lunaku lwaffe lw'abagoboka nga father wagambye nze choir master era mistress nze choir master owa choir eyo era ng'erinnyo lyange nze Mivule Anne Kinnantu ngwe neddira kkobe neddira mmere era nze sirya mmere ndya byakulya choir eno era nga chapel eno abagambye tukoye uniforms ez'okweyazika mu butuufu okweyazika nga naye bomanyi bakuwerako amateeka mangi ate toluyuza ate oba otulatula booti bw'oba otambula tambula booti ate oba olowooza sabuni nga wa orange si wa bulu gabamanyi nnyo amateeka so twagala tufune uniform eyaffe enebeerako amateeka gaffe tugamba nti sabuni wa bulu yagenda okukola tugamba nti amazzi ga bowa gagenda okukola so tukuba omulango ogutakungula nga tubasaba obuyambi bwammwe akatono kona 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 oba olina tugenda kasiima n'ekinene kyona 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 oba olina tugenda kisiima mbaniriza era mbaganiza omukisa gwa mukama nga mujja okutuyambako kakati akaseera kano tugenda kudduukirira omulanga okutakungula gw'okuyambako abavubuka kakati ndowooza tunatandika ndowooza n'oludda luno nga tugenda tudda eri nga tunatandika n'oludda luno nga tugenda tuddeeriabantubakatonda tubebaziza nnyo ngaate bwe twebaza omukamabakwayire etuli bakatonda yeebale kereziya lya maliya omuyambi w'abalwadde mulago tubadde walonga tukuza olunaku olw'abagoboka twebaziza ku sande neyasatu mu ebbiri ekitegeeza ki nti tubuzaayo esande ja esande tuze olunaku olwa yesu kabaka zesande bbiri zokka zetuzaayo twebaza omukama olunaku olwaleero atuwangoze n'atuwembejja okulaba nga twegata ne bannaffe balowooza olunaku lwabwe olw'abavubuka saabavubuka mukama waffe yesu kristu nga yabakuliddemu odizwaisatusaka ekitambiro kya misa buli lunaku lwesande tutandika ku ssaawa nnya ez'okumakya kukere tv 1 ne kukedde tv 2 naye olunaku olwaleero tubadde ate n'omukolo omulala ogw'okutikira abayizi baffe eri mu univasity ebugema obaolaba ekitambiro kya misa kino ne tukikutaddeeku bukedde tv 1 naye nga tubadde ku bukedde tv 2 tubadde ne ssaabasumba omuwummuze omupaka wa paapa Augustine Kasujja yabaddewo okukulemberamu ku lunaku n'olukulu olw'abavubuka sande ebadde ya 32 ng'omwaka gw'ekereziya ba abaana baffe abagolizibwe emaganjo bali mu kukola ebibuuzo byabwe abasinia 6 awo no twongera okubasabira n'abayizi bonna okwetooloola ensi yonna twongera okubateeka mu mikono gya katonda mama biikira maali ekitebe ky'amagezi obayambe basobole okukola obulungi ebibuuzo byabwe kati ekiriko nga ŋŋenda okuva ku mpewo anti obudde bw'obulabika butuweddeko
abavubuka abalina ebyetaago byabwe bano abatukulembeddemu olunaku olwaleero. Ebyokukola bingi nnyo ng'abavubuka era kati bali ku mukolo gw'okusonda ssente nga kitaffe Ssaabasumba yakuumyemu. Twebaza bonna abavubuka okuva mu parishes ezaawa ne Kampala awamu ne parishes eziva mu dayosiisi ez'ebweru. Nkoze ne Enoka yabadde ku kamera, Mahadi ne ttiimu yonna ebadde eri mu control room e Kampala, Payasi ye producer wange, Cecilia omuyimbi wa Yesu. Nerabira twongere okusabira mwezi guno gwa Novemba, twongere okusabira bannaffe abatuva ku maaso ate ng'ennaku z'omwezi 12 mwena baseesiriya lunaku lwaffe temulwerabira. Sande ejja abaami bagenda okuza olunaku lwabwe, abesaze kuleri Kampala bagenda kuza olunaku lwabwe e Namulongo. Ssaabasumba Kose Mwogerere yagenda okukulembera mu kitambiro kya misa. Baagaliza sande nungi, ayi Mukama giwe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangala ekyolubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Omukama emyoyo gyonna tugimukwasa, emuli bakadde baffe, bazadde baffe, abaatuwaako awamu n'okusingira ddala bannaffe bye twakolanga nabo ku New Vision, Omukama bye yayita bave mu nsi muno. Ayi Mukama batuweere ekiwumulo eky'emirembe ate ne bazadde baabwe n'abantu baabwe abasigala ku nsi eno. Tubasabira Omukama abasaasire, abagwanyise Obwakabaka obw'omu ggulu. Twebaza God is Way High School, mwebaza mwaka ensusso kubanga mwetuvudde gye tulema musobozesa okubeera nga tutambula. Mubeere bulungi, twababatize tutambulire wamu nga twenyigira mu mirimu egy'obutume. Sande nungi, akuume atakuumira mbeera, mubeere bulungi. I know, come on. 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 I Ssaabasumba nsanyuse nnyo okusaba okusinkanako naawe. Amannya nze wa Taata Ibrahim. Ssaabasumba nsanyuse nnyo okulaba emulago waffe wano era ffe be wagatta nga 2008 netwebaza nnyo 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 nnyo. Amannya gange nze Nanfuka Loozi wa Ntante. Ssaabasumba twasanyuka nnyo kye watukolera era omutima gyaffe giro wamu. Amannya gange mpitibwa Waisarishaiki. Ssaabasumba bakibe wamu fenna abafumbo lwe wagatta ku lunaku lwo, tukwebaza ekkwera obufumbo lwe watuwa era tukwebaza okukomawo ku lunaku luno. Tetwebalizaamu ne faaza waffe eyakuleese ku lunaku luno olw'abavubuka. Twebaza n'abavubuka okuteekateeka olunaku luno okuyita okunowo gye tuli. Twebaza nnyo era tusaba Mukama akwongere ebirungi bingi eby'omwoyo n'eby'omubiri. Tusabira bonna abagenda otwegattako ku bufumbo era obasabire naawe bajje bangi begatte ku bufumbo era nga gw'obagatta. Amannya nze Namatovu Waswa. Tweyanza bagenda okumukwasa ekirabo kye baamuleetedde ate abawa omukisa ogw'enjawulo. Thank you.
mwebali nyo mwebali edara hapa kumposo wa wakata kuna kuchi Kabili mnana Obokta na mwaka Mwaka kwete Mwaka kwete Kakati nange njwa la kubajukiza Senga mumpa telephone number sisa mwe Mbade ngila tradition Abagole vena gatako Ngatira tutiro kungana Ena mkongo kula magayo Vena wa mwezi kwa mai nga kutandika au Nya kuwategezo unako Senga mumpa telephone number sisa mwe Walu ka commission kawa kumbo vena gatako Kakola guoni kakola entegeka Mwaka kuwete kwa weze miaka kumi na tuko lukula magoko na mugongo Nami mwa ujua hapa mkwete Kaliwe wale nyo Hela tujia kwa na baje kumpo naku Mwaka kungana mwezi kwa mayo umwako Tukezeko kufune kukana nye nye chidukizo lwaleero Tukena soka kufune chifana nye chisoka Ne Kuna ababandema misa abaweleza Somesa Mfala Tukia kunda mfune chifana nye choku bili Nye executive ya bavubuka Nsubira ntumulikumbi executive Ea wafubuka, msuri antumari kumbi Echifana nyecho, nchijio kubecho kubiri Atiba na vayo Team Kampala Vicariate, abakule mbeze leaders From Kampala Vicariate Namu mjia kubwa mwete katika Fana nyi, echidako nga kasana luwe ya diocese emaliriza Mbana amalizi zao that Team Kampala Vicariate Leaders Number 3